olunaku lwaleero tugenda kwogera ku kigambo ekikwatagana n'abaana abasoma abaana b'ekibiina ekisooka paka mu kibiina ekyokusatu naye ng'ekiri mu ggwanga bannaffe bateekawo akakiiko National Assessment of Progress in Education kuga bagenda bano bateekawo akakiiko kano kagende kanoonyereza ebyensoma ebyenjigiriza bibitya mu baana mu masomero eyo era omwaka gwa 2007 gwatuukira baali bakizuula nti nno abaana baali basoma bubi lwa nsonga nti etteeka lyali lyayita nti abaana balina kusomesebwa mu Luzungu. Kyandibadde si kibi kubanga kiba kimukakaatikako olw'okuba nti munnansi ate kyandimwanguyidde okuba nti ateekeddwa okuyiga olulimi olwo olw'okuba nti munnansi ali wano mu Uganda ayinza okuva wano n'abeera nga lumwetaagisa ewala gy'abalaze n'Oluzungu si kibi okubanga nalwo alutandikirawo kubanga alusoma. Bw'aba akyali muto bw'aba ayize olulimi olunnansi ayiga mangu kati bw'aba amaze okusumukamu ne bamuyigiriza Oluzungu. Ku lwange ngamba nganze kyalibadde kiva mu Oluzungu luva mu kibiina ekisooka n'Oluganda paka ne bigattira wamu ne bisobola okubeera nga biyamba eggwanga. Akati banafa batesaba olwaleero mutubuulire birungi ebiri mu kusomesa omwana mu lulimi olunnansi naye naddala wampi wano twagala kumanya ebirungi ebiri omwana singa omusomeseza mu lulimi olunnansi birungi ki ebirimu? Ebirungi ebirimu wange nja kusooka mpeeyo nange engeri y'obumanyirivu bwe natandikirako P1 twayiganga etteeka ng'osobola okusoma bulungi n'oyatula ennyukuta ezo nga zikuwa amalowoozi ate nga yadde byali muvanakira mu Luganda bwe nali mu Nkedi district by then nga osobola okugezako okutetenkanya n'ebigambo bino eby'Oluzungu nga nabyo by'oluusi ebimu wesanga nga bikuwa amalowoozi nga geegamu nekinyangula nti mu P1 nali nsobola okusoma Bayibuli y'Oluganda bulungi. Kale Oluzungu terwankalubiriza ebigambo ebimu nali mpuliranga obuwulizi mu Lungereza nagezangako okubitetenkanya nti ndowooza kino kikupronouncing wekiti. Okyabijjukira ebigambo ebyo watandikirako nga bigambo ki? Ekigambo nga boy namanyanga nti ba ne o bo kwegamba kino ekigambo kyempulira boy nga kwegamba biri ebigambo byasawuninganga mu ngeri eyo nga ngezako okutikata walinga eby'Oluzungu nga babikunyonyodde mu lulimi lw'otegeera ne bakiza mu Luzungu kyakwanguyiranga. Kale okusomako ne kubanga kwayanguwa kati ensonga endala endeetera okugamba nti omwana yandibadde asoma mu lulimi lwategeera okusooka lwategeera ng'ekigambo wekiri oba osobola okutegeera biri bye boogerako n'onyumirwa ebimu bibanga lugero n'oba ng'ogenda ogoberera na bino we baba basoma lusi oba bya nature study oba basoma ku geography oba biti kwegamba nakyogezaako okutetenkera okunyumirwa emboozi kuba obitegeera bulungi so nga mu Luzungu ebimu oluusi biyinza okuyitako nga tobitegedde bulungi. Tuyanze maama birungi ki ebiri mu mwana singa omwana asobola kufunamu kirungi kisinga oba omusomeseza mu lulimi lwategeera? Nze kyenteesa omwana oba kale ng'akyali muto kyetaaga n'oba nga omugambako mu lulimi lwe ne mu Luzungu nga ne waba alina kyakoze omugamba mu Luzungu n'omugamba nti tokola kino ati awo era nkiwa awo amanya nti aŋŋambye kino don't do it amanya nti aŋŋambye tokikola kati awo akola ki akimanya ekintu ky'oba omuganye naye ng'otose n'omugamba mu lulimi lwe then n'omugamba muki mu Luzungu kiwa aba akitegedde ajja kitegeera ng'okosoose mugamba mu lulimi olwategeera. Maama nkyogereko ekyenjiriza okwogera kiri nti ennimi zino zonna zirina okukozesebwa lwansonga nti kituufu okusomesa omwana mu lulimi lwe olw'ekinnansi bw'aba nga atandika naye ate bw'agenda mu maaso ng'ekibiina kyeyongera obimukosa kati amanyidde kino eky'Oluganda bw'anaatuuka sobola ekiri bw'anaatuuka ku kiddamu
tweyanzege katugende mu maaso sabo kabi kyakali olowooza abaana singa banasomesebwa mu lulimi olunansi oba olulimi lwazaaliddwamu ekisooka olulimi lwanajula tulina more than 60 natural languages in Uganda but kete simana Kampala parents balamu abayindi balamu abazungu balamu abanyankole balamu abasoga balamu abaganda mention them kata banachole bakosta olulimi ky'olwanajula not only teachers, first of all, trainers as naturals, the variable. Either abo wali yasomo Uganda for a stop. As the zero. Some was anti. I was that day. You know, the semester abana bafe endemiza ezobuzalwa. Saba tutunulira akabi akali mu baana okubasomesa mu lulimi mu nnimi ennansi oba mu vernacular. Oza kabi ki akali mu kintu kino. Ekintu kino kiri ku level nene. Ate ne bulijera abantu boogera n'obasanga muno n'ofuna abantu abatuufu kati ze ndi muntu mutuufu. Ekisooka ndi artist ni manager wa Ebons manyi okukola script ne manya ne climax science okulaba ekintu kino kiri bwe kiti waliwo ekize mu nsi between China na America nti nga olaba Rwanda nti yalina okuyiga oluzungu naye nga Abafaransa bakola ki baagaana oba kitegeera ekituufu China elidinze nnyo ng'emanyi lu China bw'ogula laptop ng'eri mu China kikutwala eddakiika ntono nnyo gitegeera mu luzungu kyokka nga ate n'Amerika yennyini baba abazungu tebasobola kukola laptop eri ku mulembe ng'eyo nga nabo baguza eriwa era olulimi bw'ogula oluzungu balongerako buki kunyonyola kantu katono nnyo n'ogitegeera kitegeeza nti sengaffe wano omuntu asoma ekintu kyategeereramu n'omunyonyola nti Oluganda abajja kukitegeera mu kaseera kano katugendeko tuwulire munafu omukugu ye Geraldine Bukenya. Teaching and learning in local language is important because a child has a start. People learn from known to unknown. The teacher has a start because the concepts are already built in the child's mind. When the child begins learning in his or her language, conceptualization is easy. Let me give you an example. If you are teaching about maybe diseases and you say flies can transmit maybe diseases. He knows what a fly is already. You don't have to explain what a fly is. You have something to build on. So conceptualization is easy, and teaching new concepts becomes easy because you have a start. Benefits, there is a rapport between the teacher and the learner. Take an example of a child being taken to school for the first time on the first day. And the child comes at the teacher comes at the gate and says, "Good morning, you're most welcome." The child looks angers because she has never heard the language. But if you say, "You're most welcome," in a language which a child begins, the child will also feel that she's being welcomed. One, it reaches the heart. All emotions are transmitted, are communicated in local language. If one gets a pinch, even if he's speak, if he's not in a foreign land or what, whether people understand or not, he will just express his feelings in a local language. So it reaches the heart. The things taught in your language are rarely forgotten. So it assists the mind. Mulowooza bannaffe okwongeza ku bukyalo ono twagala okumanya omwana ono obutamusomesa mu lulimi lwategeera oba olulimi lwe yazaalibwamu olowooza ki kyabaasubwa? Kyenteesa mu ekyo aba asubwa bingi kuba kiba kirungi omwana n'omusomesa olulimi lwe n'akula nga alumanyi n'oluzungu era kiba kirungi nnyo omwana okumanya ekintu mu luzungu ne mu Luganda ate okusinga ffe bamaama abaana basinga nnyo okutegeera ku ffe bamaama ky'omugamba kyakola ki era ye era kyateeka mu bwongo naye ng'ogeye mu lulimi lwe n'amawanga amalala nago gonna era osobola okugamba omwana mu lulimi olw'eggwanga endala naye ng'omwana era bweye eggwanga n'oteekamu n'oluzungu kati akula amanyi olulimi lwe luli n'oluzungu. To me, I see there is an advantage and disadvantage to those languages. First of all, I'll start with the advantage. Yeah. An advantage of teaching those languages, first of all, it creates a bonding between the mother
and the child who is going to school. Because if the child goes to school when he's already knowing some things which are the names in their natural language, in school he can easily connect it to it. On the other hand, here I see that there is a challenge or a disadvantage whereby I can say, I give an example, if we go to Kenya or we go to Tanzania, those people's language, a natural language is Kiswahili, and thereby a child will be born in from her mother's womb. The mother will start habari mzuri, mtoto nyonya. Now when that child goes to school from P1 to P3 and continuing up to P7, maybe even to higher level, the person does not even know how to speak Kiswahili, English, not even just the pronunciation, which I may say that it is bad. I'm saying, let us not adopt those English, whatever speaking people, because our natural language is the best. It has been there, we have been inheriting it, but these other languages, say English, French, those are languages which we do buy from wherever they are. Thank you so much. Munafa Mutesa atunyonyode n'agamba nti munnange ye ebintu bino birabyemu emirundi ebiri n'agamba naye ng'ekisingira ddala obukulu ye mwana okubanga nti wano mu kutandika ayogera olulimi lwa maama we, kubanga n'agamba atugambye nti omwana ono ng'ali ku bbeere nyina amunyonyola mu lulimi olunnansi n'amugamba nyonya oba yonka, kigambo kya Luswayiri kitegeeza kuyonka, amugamba nti munnange yonka, omwana akola ekintu ekyo. Kati omwana yakava ku bbeere omutute mu ssomero ajja kuba nga tabitegeera, naye n'agamba nti ate kiyinza okubeeramu ekyobulabe, omwana singa akula ng'ayogera olulimi luno olunnansi mu kyomusanvu eyo ajja kuba takwatagana na nnimi zino lwa nsonga luli olulimi lujja kuba lukoze ki omuyingidde. Naye n'amaliriza ng'agamba nti ennimi zino ennansi nnimi nkulu nnyo, tuleme kwesiba nnyo ku nnimi ziri ez'abannaffe.